Manyago. Nze Mama Joyce. Mama Joyce. Enyabo. Nze n'ekibuzo kyange. Enyabo. Kakati bobango lina bawo. Enyabo. Gakuwa buli kimu akuwa ke yakulabirira bulungi nenga amale myaka ng'ebiri nga takulaba bobera goyinza kolota jukira buli kimu akikuwa oyinza kolota mu mbeera eyo nayenga buli kimu akimpa nguma soka ne nguminkiriza ne mwita ne mga tata Joyce naye tugenda kola tutya okitegeera ensonga eno ng'enzita ng'emmenya omutima Mama Joyce eriwa ensonga y'ekintu ekikulu emyaka ebiri gy'omaze nange ndowoozaako nina omusaayi nekikati giyinza okuba nga si myaka ebiri naye nga mu mwezi ayinza okugyamu ng'omulundi ogwo nejjukira buli kimu akikuwa ng'ajjamu nga mulundi gumu embeera eyo osobola ogiguminkiriza abo abajjamu mu mwezi omulundi gumu ate nga buli kimu akimpa siraba ki ekimpansa wansa abakazi ennaku zino temukyakuuta Mama Joyce osobola okuba nga nawe ebbali obatisaayo olina kumalira ensonga zo munaye Mama Joyce nze mu bulamu bwange ekintu kye njagala embeera ennungi kasitebeera wa waka siraba kiki kyogama tusaafunayo omulala ebbali sisobola era taata Joyce akimanyi bulungi nnyo tisisobola Mama Joyce oli wanjawulo